Kali, abana abawala, abakola ensimbi ebweru w'amawanga, basazeewo kwambalira full figure. I mean, sorry, Katharine okusaasira. Ateka tewali abakoze eki. Agenda atekawo mukutu ng'ayagala bayamba, atekawo post ng'ayagala bayamba. Abaana bayanukudde kusaasira n'ebigambo n'engamba ki ekiri wano. Kusaasira agenda ku mukutu wa Facebook, agamba bw'ati. Nti mbalamusiza nnyo bannayuganda, baganda bange mwenna abali ku kyeyo, naddala abakola nga ba housemaid. In brackets bakadama ensonga enkuru neetaaga okumanya ensonga enkuru neetaaga okumanya obuzibu bwe muyitamu nga mukola emirimu gyammwe oluvannyuma lw'okulaba posts ennyingi nga ezimu zikwasa ennaku nze nga Katharine kusaasira nja kutandikira awo okulaba nga tukwasaganya wamu nammwe okuvunuka obuzibu bwe musanga ku kyeyo olwo tunyumirwe emirimu gyaffe Burundi, tumunyumire mirimu gyaffe Burundi. Enkya saa musanvu zennyini emisana, ngenda kuba live wano ku Facebook. Abasobola mutandike okuwa ensonga zammwe ne comment. Thank you. Ono, one, yabyogedde nga presidential advisor, kyekisooka kya byonna mu capacity gy'alimu. N'agamba nti mmaze ebbanga ndaba abantu ku social media, bakadama, mubonaabona, omuvuyo mungi. Nganzo omu na kisanyukide nga Emma kubanga ebintu nebyo ku beta activist ebyo kuyamba yamba ko tubikoze amawe tugatambuza tugasasanyiza tuwe ku bidomulanga ebimbi kyusemuko government eyade intervening mu kitono burandi ko kuleba se kino mu government ngono abaina access ku president abaina access ku office enene bwaba avude na gamati tukwatagane tuyambagane mupole emirimu lwaki mba muvuma Owoche tegeda. Abana mwasazo kwa ambalida mwambalidi. Ne mvume ebigambo ebyawa nebyawa. Mbade mbasaba. Tubele bantu babufunanyizi wa bantu wakulu. Aba tegeda aba inamu kumagezi. Aba tegeda. Kupanga. Mugende wele kunonja sente. Tuwaga na mkorele mpisi. Mumirembe. Sente zibeo. Ogula mbutambulenga mluunji. Luwachi oda kujeni nani. Katha ni kukasira no mvuma vuma no umuemulo ya mulangaba mwakoze. Mwagala kubona abona mwagala kuyambibwa. Waliwo moment wetubeera nga toyina kutunulira kibiina muntu mwava. Wabula ng'olina kutunulira ki kyaleese ku mmeeza. Mwabafudde ne muva kukwasa ne kusaasira ekyo mwakoze kikyamu. Olw'ensonga mufiiriza bannammwe abali obubi. Gwe wazze ku mukazi n'omuvumaavuma naye ng'oli mu nnyumba oli oteredde. Weerabidde nti eri omunna gwe baakagoba mu nju, eri omunna akwatibwa, eri omunna atulugunyizibwa, eri omunna ayirizibwa ku street. Atasasura musala. Kusasira wa situka na gama tiwendi. Kanjetu ya bagane. Luwacho mdago na mvuma. Echo mwakoze chibi. Temwadi mvumie. Mwinaba mvumie kusasira. That was very bad. Nenga mwamu ambali de. Chaba de chibi nyonyonyo. Kubanga, chetu wakala jemirembe. Move Uganda, ngamugeze kunonya senti. Kubona abona. Luwachi mbona abone layo. Noro echo temudanga mochikole chaba chikuze. Echo chichamu. Kusasira baba NRM it's okay. Waletuli songa sasa NRM. Awagira people power na awagira NRM gwembera mchiuma musigala muli banda Uganda. Bakutulukuja chechimu. Katibo funa omuntu omu bwati nava mu government ajja ayambe yambe ko. Ne bwana yamba ka bana babili ajja kuba ayambi. Mwani bade mukwatagana ye asolo kuba ko chaziba chiretu gobo kumale banga. Ndi government efune direct intervention mu songa zino. Tomanya okuyimirira okwe kuyina kinene nyo kyokusobola okuyamba n'okugattako mu bulamu bwammwe kubanga mwe tukyo tubatwala muli baganda baffe muli mikwano gyaffe muli ba girlfriend baffe byonna biri awo muli bamama b'abaana baffe okitegedde muli bawala baffe okubonaabona kwammwe kutulumira wamu sente zemukola nyingi nnyo zemuyingiza mu ggwanga so omulimu gwammwe gwa gulina okuweebwa ekitiibwa nga abaana bakola wa housemaid. Mwe musinga okubeera mu bulamu obuzibu. N'olwekyo omuntu ng'ono bajja tumwanirize wamu tubeere bantu bavunaanyizibwa tubeere bantu bagunjufu muleme kweyisa nga batasomye. Abatasomye bakola ebyo ebintu by'ekijigajiga eby'okuvumaavuma abantu. Mweyise nga abantu abali land, educated and land, abantu abayivu. Leka kubeera awo omuntu alinnya kunyonyibwa ena passport baagikoonamu lwaki oda ku social media n'owemula omuntu nga Katharine kusaasira z'okuyamba.
lwacho agalo kufana nafa abali e Kampala nga nafa abali e Kampala tuvuma bantu oina passport nambe elimu ne visa eyensi mu wagenda elimu ne stamp ne muri kodzensio na muri twatambulako ngodamu kuva wandu kushomedia weyaragenze ko mutoye zera munyonyi mubiresi yasina mwade katwe tuogere ki ababa done Kampala batagira nyanga ko oyicho chamwa koze chibi bannamwe abachukoze mu bagambe ko mujja kufiriza bannamwe abayine ebizibo kitegede muba nchibanyo mbine bizu jwa mena ena ye kulaba nafa wali omubitu ya mbaganira otomanya chichareze kumeza na lachi ya ze nzewa suyumanwe.